TV nkwaniriza nnyo muganda wange mama tata nawe mwebala okutwegattako ate ne tubeebaza okutuwagira. Twagala era okwebaza bannaffe abavuddeyo ne batuwagira mu nteekateeka ez'ensawo nga bannaffe abajanani schools. Tugamba genda ku Janani Senior Secondary School wali Bombo otwaleyo omwana bakyawandiika abasiniya wano bakyawandiika abasiniya ey'okutaano kubanga bo bannaffe beewaddeyo okubaggulira emiryango oba tonnafunayo ekifo ng'okyetaaga tekiganda kujja ku Beg Media ku Beg TV ne tukutwalayo ffe kennyini ne bakuwa ekifo nga bw'onooba osiimye. Naye ng'olunaku olwaleero tuli ne mukulu Juma Haji tuli mu nsonga za byakwerinda twabagamba wano ffe ye mukugu waffe gwe tutegeera musajja munansiko musajja akoze buli kika kya mulimu okukwatagana n'ebyokwerinda. Twagala okusaasira bannaffe ab'Endiga abakoddomi bange ab'Endiga banaye basaasidde nnyo okufiirwa omutaka omukulu w'ekika Omutaka Bbosa yatuvudde ku maaso kibi nnyo. Naye nga mu byonna twagala okutunuulira embeera y'ebyokwerinda Haji nga bweyimiridde gwotegeere nnyo okutusinga ku bintu bino. Bannayuganda bayolesezza omutima bawulidde amasasi ne bagoba abatemu ne babasalako babeetwalidde mu kooti etuulirawo ne bakola kye baakoze. Kifaananyi ki olwaliro munnayuganda kyayolesezza bwebuba bubonero wandimuwadde bumeka tandikiraawo. Kasoke mbuuze ku batulaba n'abalabi ba Beg TV kubanga guno mukisa gwa maanyi nnyo kulaba nga munneesiga nganze historical omulwanyi okunebuuzako ku nsonga ezikwatagana ku mbeera eyo. Siyinza kubawa makisi lwa nsonga kyebakoze kiri mu bumenyi bw'amateeka. Ate abasse omuntu ne batta omuntu kakati mu justice ebibi bibiri tebikola kirungi kimu. Omanyi twagala democracy mu ggwanga muno era yensonga nga ffe aba National Unity Platform kitukulembeza. Bwe mba nkoze omusango tekitegeeza nti mba siguyina kyova olaba bwobanga tebannakutwala mu kooti kuwoza toba na musango toba naki na musango lyetteeka bwe ligamba kukababe nga abantu bakulabye ng'otta omuntu naye nga kooti tennasalawo obanga n'obujulizi tebunnavaayo nti wasse omuntu naye nga nsi yonna yakulabe toyinza gamba nti tumusalidde olwoko paka kooti ng'emaze okola ki. Nze ndowooza kiwe ab'ebyokwerinda ekyokuyiga nti abantu bwe batuukira ku leve eyo ekitegeeza eggwanga lyabwe liba libatamye nga balaba tebakyesiga bakulembeze bali mu ggwanga. Okusookera ddala tebeesiga balamuzi, tebeesiga poliisi, tebeesiga na pulezidenti yennyini ali mu ggwanga. Nti kubanga tuyinza okutwala omusajja ono mu kooti ne bamuta bwe tunaalinda poliisi lipooti tejja kufuluma otyo nti katumwekolereko. Kale bamwekoleddeko ekyo si kiwagira naye abantu banyiivu olw'ebikolebwa mu ggwanga lino ebitalaga bwenkanya. Okitegedde? So nensooka okusaasira ab'ekika ky'Endiga kubanga si bukufiirwa omutaka mukulu w'ekika liba ddibu ddene nga bw'ogambye. So bali abakikoze bakoze bubi nnyo abasse omukulu w'ekika ate n'abasse basuspect nabo bakoze bubi kubanga be bandibadde batuwadde obujulizi ani yabatumye. Essaawa eno abantu kati naddala nga mwe bannamawulire namwe answers muzinoonya zibakoze eki zibuze lwa nsonga singa at least wasigaddewo omuntu kwabo basuspect twalibadde tufuna answer kyavudde ku ki baani abaamusse babadde bameka kati tuli mu matankane nga mpale z'aba7 abamu bagamba babadde 3 alabagamba babadde 2 ababafudde kati answer tuginoonya ekoze eki ebuuze so singa babadde bakutteko omu oba bonna ne babakwata tetugaana tekibajjaako musango. So twalibadde tufuna amawulire agongera okutegeereza soosi y'ekintu ekyo yavuddewa naye ekyo tekyeyenuza gavumenti bakirabe amazima saawe ne bwe tulaga wabi nnyo. Abantu bwe batuukira okugamba nti kati katumukolereko tumusingiza omusango era katumusalire n'ekibonerezo
baba bakoowu emundu zino zitta bannayuganda zityo mwe mwalwana mwe mwazireka mu mayumba gammwe mwe banyirizo bw'otunuulira ensonga eyo nga bwe yabadde etambula kuba nagirabyeko katono ku mawulire awo olabira ddala ng'abaana abo ababadde n'emmundu babadde bakugu batendeke tosobola kukola move ze bakoze si babodaboda manyi ekisibu kye tulina mu ggwanga lino bodaboda zikola emirimu mingi nange saawa eno nsobola okugivuga nga ntaddeko ka jaketi nga kano koyamba nakaliko National Unity Platform kubanga bangi nga bagamba president yakakuwadde otyo nti oyo eyakoze ekyo wa National Unity Platform oluusi nga sikituufu okitegedde so nze kyeŋŋamba nti nno abantu abakoze ekintu ekyo batraininge lwakuba tufunye ekizibu ne tutafuna mawulire gabakwatako waligenza okwesanga nga mu bitongole ebiri mu gavumenti ebimu ebyokwerinda balina bwe beekuusa gwe mukugu waffe kyekiraga nti abantu bano bateekwa okuba nga balina obukugu obw'enjawulo mu nsonga zino ebintu bye bakoze byokka bikulaga nga nze yamanyi ebya security ebintu byokka bye bakoze okuteega omuntu ne bamukuba amasasi ne bakuddamu ne bakwata emundu yaabwe ne bagizaamu mu nsawo ne badda ku bodaboda yaabwe badduke ekyo kikulaga omuntu sipiidi gye bakozesezza yakikugu nnyo eragira ddala nti abantu abo batendeke so senga babadde bano wakisasi kimu oba bano abakyankwanzi bwe yali kubyezi bwe yalabye abantu nga bannyo teyali papye nnyo nakugamba nti bakatuteeke mundu munsi baalisonde busuuzi awo ne badduka olw'ekiwugwe naye kikulaga nti bali babadde bali werutwe ate nga batuufu kye babadde baagala okukola babadde bakimanyi. You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Nga batukola ku nsimbi z'abannaffe abavuddeyo okutwegattako nga bannaffe aba St. Janan. Njagala tukomewo ate tutunuulire ensonga ey'okubiri. Abannayuganda obuvumu bwe bwolesa babukendeeze bagende nabo mu maaso. Ffe nno omuntu watuukira okugamba nti kati n'ekyayi aba y'ekyayi. Nze ndowooza olaba ne wano ku musango gwa pulezidenti wa Robert Kyagulanyi yagamba nti ebya gavumenti mbikoze ki njagala kukwasa abantu omusango gwabwe bagweramulire. Ebyo yali message nnene eragira ddala nti abantu tebakyesiga gavumenti eriko. So abantu bajja kutuuka okutendewalirwa nga ne bo bakontrolinga kati ngafe abakulembeze nga tebakyatuwuliriza nga bo bateekwa kukola muli kyebawulira kye beetaaga. Okitegedde muganda we kakati essaawa eno nze ndowooza abantu mu biseera bwe banatuukira mu mbeera ebalemesa bajja kwesalirawo abantu kye batasuubira. Obusungu bwo buba busungu. Nze mbadde ngamba nga bwombuuziza ekibuuzo ekyo amazima gali nti bannayuganda mwongere mu busungu. Kakuma mu bantu muliro mwattu. Nze nkubuulidde lwaki kubanga balemereddwa tebakyalina gye basobola kuwaaba. Ebyo bibyo si byange ng'omulwanyi kyamaani wabazirwanako mu National Unity Platform. Okiwulidde obusungu babweyongere okulaba ng'eggwanga lyaffe linunulwa. Ezo zonna indikeeta zakulaga eggwanga lyaffe wagiriraga. Abantu bikyayi abantu okutta omuntu tebakyakiyinamu wadde okugamba nti baba na ACC. Edda ng'okutta omuntu n'afa ku kyalo ng'ekyalo kyonna kidduka kasita baba nga oba yatemuddwa butemulwa
naye kati abatta omuntu n'obwana obutone budduka okugenda okulaba bwe batemudde bamutemye ekisitoo bamugyeko obulago oba okugulu kwe batemye kyogamba waliwo bulagajjavaawo kuba nti abantu bamanyidde ennyo embeera si bulagajjavu mugambye obusungu bukukozesa kyotasobola kukola ekirala gavumenti nayo eremereddwa okukuma omuntu wa bulijjo wayinza okubaawo nga waliwo akalandira nga waliwo n'infomation eyafunibwa ku mukulu w'ekikooyo emabega gavumenti neetafaayo kubanga kiteekwa okuba nga waliwo ekyo ensonga musajja wamulabye yabadde yakava ku pate mukono tannayogerako kyabufuzi namulabye nga adressinga abazzukulu be bulungi nnyo tayogeddeyo kigambo nakimu kikwata ku byabufuzi bayinza okugamba nti yabadde ateekamu ebyobufuzi osanga kyo byamuletedde obuzibu emyaka gye obukulembeze bw'ennono bwalimu bwabaddemu ebbanga lyamaze mu byobusuubuzi kale bwe bamutta enzita ey'ekika ekyo muna uganda naye yeeraliikirira abatukuuma bw'oba ow'amagezi bakugu banno mu bintu ebyo bakole batya akasike kasemba yaako nze ndowooza gavumenti kyebeekola eyongeremu obukodyo bwaffe naddala bwe twali tuzze nabo nga twajja nabo okuva mu nsiko baleme kubeera mu mawofiisi bwaba bafunye information banguwe nnyo ku ground abantu batuuse n'okwekyaba okitegedde ate n'ekyokubiri nze mbadde ndowooza nga butugenda mu biseera ebya kanayo kyani katandise kubindabinda nze mbadde nsaba bannayuganda bonna banyiige ngaabo bwe banyiige nze ngenda kwesimba kuba meeya bwekawempe kuba lulinze nali owokubiri bakugambye buli yali owokubiri kululi kati yalina okwesimbawo nedda si bwe kiri naye abantu bannakawempe be baŋŋambye engeri bwe wali owokubiri jangu esewo kale kinanjo kyankimize mwebale nnyo mwebalire ddala oyo agijjuma musajja munansiko bangi mubadde nga muwulira ne President Museveni ng'amwogerako nti yakola ku nsonga z'abazirwanako NRM yagiddukamu yagenda mu National Unity Platform kati President we Kyagulanyi tubeere bulungi eyo ye Big TV people power